This is Rush Talk, and of course, Miles Ramiti representing. Of course, we're talking about Tambula. And Gabriel Jokers, as you go around this time, to get to Kutwali the Dala. Today, unlike other days, you're going to Nya. So, meaning to 1 hour, Okubanga going to rapid. Kati one word where you said W, Omu, no Magava name J, Frank M. Gashumba, Muvandi Mwe, the studio, to Memo Kumbozi, to Erenga, Tunumia, Ateranga, Togida. Mubino, no, to get a good between you, Omuli Okwanti Abana. Bati kidwa mwala biye wa grad one sibamu jabawira kudala chiche chikina maso. Mgeimu, ajena tuli ya kumusangu kwa abadeko kwa wasinze. Nibabiranga tuopo uli ya bavu na mtu uli ya abone rezivwa ila chano njizwa agena tu briefinga. Mgeidala no, mwagiru kubanga atandikira wa songa ati yani tandikidemu arts chikina maso mkwanga ulensinga bojidaba. Abakaba parliament ya kasende kongezi dua. Biyongezamu here and there. So mwami Frank Kashumba. Bila bina nanga tutandika, tuko tulamuseko seo mkama wangi. Yes. Ati tuyongiriyo. Haba tulawa kwa Bani TV mbalamu siza. Mwebale weekend. Na bagamba wiche the other day we naliwa nonti. Monday we gana gezako Tuesday. Tuesday we gana gezako Wednesday. Wednesday we gana gezako Thursday. Nga message yiriye monti don't give up. In everything that we do. Similundi ya mekaje tu good day. Nemilundi ya mekaje tu imuse. So mwenabali yunga muli frustrated. Amafuta gali nye, buli chintu chiri nye. Lwana nyobe ilemu bracket yenu nti. Osolo kwetu usake chintu chona. Ngatiweta zebu yambi kwa government. Kuwanga abantu abali mumbele nungi. Tama nina bei ya mafuta. Tama nina bei ya sabuni. Oba bei ya sukari. Oba kilo enyamu. Nini nga wazi government yunga mwami Frank? Tanuza di government yunga tuyambile wano. Wetuli obubi. Mwenze government na jivako. Ila nifune mirembe. Ni government yetaga kuyamba. Yes, the government yetaga kuyamba. So, forces nyingi zili behind prices okulinya. It's crazy. Yeah. Mafuta gali nye. Crazy, mbara gali 6-2. Awada ina imolo kanga sisi nkumi tano, o inzo kumalizangwa mwofuza kamolo kaka sisi nkumi ebili. So, market forces nyingi nye. Ate chisingo kundisa. Orutalo wa Ukraine, nerasha nebo lunagwa. Ebiye Uganda bayo ita mafuta tegajia kudai wansi. Chachiri crazy. Gajia kusiga lewa guru. Sizi so nze nwana nyo nensaba Allah every day anyambe mbelemu na haka sente nti ebintu ebimu bileke kunkuba directly. Yes. Okay. Sisimu ka Uganda wetuogerere amabega wali yali yamanyi. Bindi bijja ateno yingira nyemu tukula mbyobufuzi. Bogera nyemu dembe lya bana here and there. Songa ate mwami Franga Shumba sisimu ka Uganda batambula babiri bwe bati. Tibavako. No sisimu ka Uganda na jisanga Kampala sebo. Sitambula ngana yu. Sita Uganda tuwajitandika 2010. Where? Tuwajitandikira kujinja road au. It was an NGO ngeri. Eri focus on mindset change. Bantu kwe kilirizamu. Abantu bave mkwe kubagiza. Mkwe kumoma. Be kilirize munti. Na osuolo kuba. Nenga sinaba genda kusonga yu. Mba denzi jawa nonembala wanga mwogera ku. Muso sene mwogera ku Namugongo. Hey, Namugongo yabade mulonji. Yabade ya mulonji. Neti wali sala za alizi gagawa za muntu. Chutichiri iyo. Ni Frank. Teri sala. Kutugenda mkathidro? Nze ndi mkatholichi fine. Kubanga nazali wa mfamili ya katholichi. Singa jaji angevali ba orthodox wa basiramu. Ulusi nali ba demuchi. Basiramu. So since ina katabu kena linsomi. Ti wali muntu yere ya gagawa delu wakusoma sala. Wakusaba kuna kudamu mani. Iyo. Ino wakatebe ntubidibili. Okukola. No kusaba. Wake up every morning. Say a prayer. Go and hustle. Insizo na zitutambu demu zikula akulana every day. Tebaina night prayers. Tebaina kulamaga. Nwala wumunatambu lo kufebu shenyo. Kufe 40 potro mba zifu na miracle. Ewe tibidi iyo. Chakiri nisabu Frank. Nenga agendo kusabisa emiseyo. Yaji demurandi kruza ya milioni lukaga. Nenga kutambu de muzei yafunye certificate. Yata mudi miaka chikumi. Ayawa miaka chikumi. Muzei. Yata mudi kilomita angabi satu muabili muta. Fine. Neka nkubuli de. Ensi Yesu jiasibuke itiwa Israel. Tewali yo night prayers. Tewali yo salazin. Yesu mwasibuka. Ensi singa teknolojia monsi yo na Israel. Israel wajirumba kusawa nyabirwede. Teati 10:30 jakurumba. Teku wata Bible. Israel wajirumba teku wata Bible. Ti Yesu tutase. Ejeo mizayo. Ewasibuka Yesu. Ensi zentambu dezo nebi buga vyo nebi amani. Siulia. Ela siuli angayo night prayers. Ela night prayers bozisanga jezili. Zili musababu za badugavu. East London yeye mwa na Uganda jibabere yo. I'm saying this. Night prayers. Singo kusaba kwali kuchusa continent. Africa yalibade singo bugaga. True. Kubanga machacha agali mu Uganda.
amachacha agali mu Africa abasulanga batawanya Yesu every day. Uganda libadde fanananga South Korea, Dubai oba New York oba Tokyo. So Gwanda besawa zino kera ku macha sabe sala yo for 3 minutes totawanya Yesu. Umulajanira nakuyo ateta jimanyi ojimujukiza ni Yesu awatamanyi nakuyangani ajimanyi bwaba ina capacity okusoma emiyoyo jaffe kitegeza amanyi nakuyango kola ki okunsi ninakuita mu muntu omwina ayogera na yenze nantusa ko ebigambo byebili je Yesu walinga manti prophet gundi oba pastor gundi yembaka wange Uganda njakere uwe musabe Yesu walinga manti pastor gundi oba bishop gundi ya ambassador wange ngabe tumanya ambassador wa America mu Uganda oyo muchala You get it. Say whether you are ready. Really? Another question would be, amachachi manji, kanisa nyingi, abantu basula basaba. Are we better Christians? Nziramu? Yeah. Mukubira balamulukufu. Yes. Are we? No. Obwenzi bwebusinga obungi kakati. Esawa zotuliwa na watu bayingira loji. Sirimu asinga mubafumbo abempeta. Avawa. Really? Hey, chino kwebuzi. Hey. Esimu ka Uganda. Jibadogu. Yeah. Ntufu yeye. Kati yetuwa wa anti Frank yeyo. Hey. Tupate tufude yu. Atingi nsi kwe. Na kugamba. Nyane radio emuje nabadeko ne mpapolo jenti. Sisimu ka Uganda. Tuwa getenga involved into politics. Ne tuva ku core values ayo. Tuwa gena nyobu politics. Uwo kuluwanyisa government every day. So ne tu getenga diverted. Mm. So tugeza kukumau. Okay. Kati yechilala chempuli denga mogi la kubaba kabeyongezo musala. Aya, you won't believe it. Mwabo ogera nti abaka bayongeza omusala kubanga namwe temuli iyo. Nawe singo baddeyo nawe walize yongeza. Bano bona bona abogera ku social media bichebyo. Eh, ontegera no. Bazogera ku bati bali iyo. Yes. Bano mirire gwanga. Nalabye mukwano gwe yaliyo mukuru wawa nga naye rantinga. Yafunanga milioni 3 wanongaza asasuo. Singa badacha wano yali tutade tweet yeyo. That should be the question. Arantinga kubanga tali party. Kubafuna sente ezo. Ne yabera ngawa ne miyaka abiri nga bulikimu kya bwerere ne olwo kuba talimu privileged position eyo kya alumba wakati nze kankubira wa miti nze nyina mikwano gyanga babaka mu NUP mu FDC mu NRM ne independence tewali mu Uganda bantu basa bebatawanya okusabiriza nga babaka omubaka teri muntu mu Uganda ali inconvenience nga babaka anti baloza Ane uloza mwengu waka lulu kumba wangu wa de mwangu wazi. So wanja kurumbe waka, abana wabagobie. Jakurumba kuchino, mpayo. Omubaka, ya janjaba bafunye mbuto, ya janjaba mbute zivudemu, ya sondi la sente, abakungu bazi, ya sendi lukwabie nyimbe. Bulichimu. Embaga, rumbe, bulichimu wa kulembeza. Otegira ndo. Yes, so, nze choga, ababaka, nze nachogira kwa I think like 5 years ago. Bwemamu agale misala, tutekewo salary regulatory authority. Nga yu commission ye sala umu tu wafuna musala chi. So as long as abaka mucha abatawanya every day. Ne demands. Abaka abajia kwe yungeza sentence. Walu walu mu naline seungu yunga tupa masaka. My God yu kufa mwenye ndo tuka. MP jinga simu yevu ganga switchboard. Ochi kena doi. Olibo omulonzi ayagala omwelekeleko mkuchala. Omwelekeleko mkuanjula. Obele kasikike. Mukerezi obereyo embago jibere ko ngati wonote ka musende sawa yakulakalulu bebu wati mwagala yakulonda sente mukendezo kubasabiriza yakulonda frank eh yakuteka mwakaluluki yanteka mwaka sabo time returning ye mto wange owe nansana nansana elimu abalonze mitwala abiri mweji what ye yokubiri mu Uganda wano bunene constituency sente izazi jawezo nansana is really big very I know what I'm talking about Zena na balabi nga mugamba bakabe yongeza senti. Bona abogera kubanga tebayina mukisogo na wali bali yo eh same thing. Wetegera. Ne wali wandi batwakanya abatakwakira government abaji abajiga bagaba ali mu struggle. Bo bandi bandi bade baganeda tujezikiza. Ah tuli wano nze nja kulaba gundi yao. Aba bakabonna kasitaba yingira parliament bogero limi lumu. Bona sirabanga ko babaka abe nalemu abe FDC NUP nga badisa greens kuchewa kuchokwe wa senti. Kisikira. Ate bino chiba balimba. Government is extravagant. Ate na abagala obuyinza. Bayinza n'okubeera wasi. Kan kwe example. President Yoweri Museveni yabadde omulo. Nga anoonya akalulu. Yes. Ka mutabani w'olanyi. Yagenze ne kovu ya mwaka 15. Zona namba myufu. Zona UC. Eh? Sente za mwiwa musolo. Mukwano gwange. Leader of the opposition.
naye yabadde omulo ng'anoonya akalulu yagende emmotoka za paliamenti namba myufu UH mafuta ga gavumenti abasirikale ba gavumenti buli kyekimu sinjawulo eriwa wandaba kwa Urban TV. Wake up every morning, say a prayer, genda weenoonyeza akasente teri akufaako buli muntu ali mu lutalo lwe. Santi nkubuulidde Gandhi Mahatma Gandhi baamuyitako ku mukolo ogumu eyindi ye yaba opposition ng'omukolo guli gulimu amasape naga oba mwejala bazzabwe muti nga temunabagenda mu buyinza bwe muligenda mu buyinza. That was a big statement. Indeed. Leader of the opposition nalimu expecting ogenda omolo mumolo keyiye olage ekifaananyi tujja kumisuzinga sente zamwe wa musolo. Netusobola kuŋŋamba nti President Uganda ezimu ka 15 gw'ogenzera 7. Enjawulo zero. Zero. Kati mwenga babalimba mbu babalwanirira babakola ki? Teriyo. Buli myaka etaano akalulu mu Uganda kakyusa bulamu gwa muntu gw'obalonze. Bebalonda kansala obulamu bwe bukyuka oba wa NUPO oba wa FDC oba NRM. Bebalonda omubaka oba chairman wa district. Mu Uganda mosango omuntu agati ali mu struggle naye nga olubuto luyongera kugejja n'ensi kya. Nga kiri wa. Teri abantu abeera mu struggle ng'ejja lubuto agejja nsi kya. Ebyo bya bwerere. Ontegera no. Bali bazanyira ku balonze every day. Every day. Nze bwe mvayo ne facts nga baga gashumba. Musimuka Uganda. So these are the facts. Teri akulwanirira on your own. No matter who is occupying Entebbe State House. Gwandabe sawa zino. Obulamu oti bujja kukyuka. Gwe ino kwefaako nga gwe. Nobody else. Chukugambe. Nobody else. Teri mulala. Tuli gwana mwambata. Aha. Teri mulala. Si Kyagulanyi, si Yoweri Museveni, sani. Gwe ino kukolaki. Zero lwaki tegeera. Ningamba, mukama ngoli wa amaanyi. Ningamba nze nnyino kwetobera. Noga kaneta kulire. Ne usaba katuona nga naye bo hustling. Ebero tetamula oja kutwega taka WhatsApp number ya feja kuita wao inzo kwa inacho obuza mwa mkuru wa chote sa chona oja kubana yitu chidamu ati uroku wanti ubude wa fisibwe wabuli jyo tugenda kuba tutema atema okumenga chua anti at least tutuka kuche kutukola chenye chua waga kubanga chituka ku. Right now tuwaga lati tumoving away from that tugende kuchintu chia. Eshinchi na bedoko onako okunoni za kula ganti I think institution zili nya esituka kumuntu wa wansi ngomu baka Catholic Church. Catholic Church yeyo ina institutions okuverubaga paka kuchale kisinga yo utono mu Uganda. Icho kubiryo company endalo jimanye eddako MTN. MTN esinzira Kampala to the smallest part of Uganda jeribu no bubusi bwa endala Airtel. Eva from Kampala to the smallest part of Uganda. Eddako jimanye Uganda police. Eva Kampala to the smallest part of Uganda. Yes. Kati eddako jimanye parliament ya Uganda emubaka. Agenda paka wansi ya. Paka wansi. Correct. Zabu no gamba wabaka mikuano yange chewa itamunchi mani. Omubaka nakubira simu ntiga shumbo inake mituwalo abiri kusimu jimperezi. Omubaka? Yes. Afune midi unasatu mweta? Yes. Walu mugagu umu kwa nugu wange. Yari alo uzangena mubi abufuzi na kubira simu nangamba. Gashumba mkweta aga. Ningende uwe na. Nangamba mpuri rogena mubi abufuzi. Nemu nangambi tuidibile chisoka. Bobo gena mubi abufuzi inga. Osubira waliyo sende teziri iyo. Echo kubiri bobo gena mubi abufuzi inga osubira. Ogena kuchusa ula mubi abantu. Na chote chisoka. Tojia kuchusa ula mubi abantu. Nga government yeriko sichi yeriko. You are wasting your time. Ilanzi shumura. Siso wala gena mwerekitive politics. Kwanza bi endoze yangi endala. Endoze yangi mbilivi inga. Bakule embeze baino kutransforming before mubi abu era. Yeah. Unfortunately nadala mubi ganda wantufu denti. Abalonzi balo ndagulo mwengi. Balo ndagula wala jia gula tonto. Nomu waka nga bayamba mkuzika. Nibaba nga watu mentano mu waka na kuwate nkumbi. Nasi makuntana oye daringi wabu. Zichesi sobola. Hii luwa chati nguzo oino kuwa sushi tinga naba nomu lonzi u. Ye techite geza kusima antana. Katu ndaba mfulo mu waka mba kulivu ondala. You get it? Echilala. Kumanga zembera nabu. Mwane wafe mu Buganda. Gweru wa miti no ganti oimili yao chamulibwa. Obo imili yao kumansimbi. Not wala project egendo kusomesa abana omutwalo gumu akalukatu ne balonda agula walaji mentality iyo achi wachaba ndiba olo ne chiroza franga u nyinyi omuntu agama ndibo lwawo ne mukulemze wiganga alondibo baba ka parliament kwa ko muntu wali wansainze utategera kya alonda radio za mwezo ne tv successfully mu museguanga lino mindset temu yambye bantu ku shapinga ndoza je balowoza mu you are responsible era omuliro gusinga obunyi mu Uganda kugenda kwocha bana mawulire. Mubera mu comedy throughout kuzanyisa abantu obukulembeze kikulu nnyo obukulembeze bukyusa abantu bebalaba ensenu okisege yeah.
Neja galo tuwale project nge tuwala boreholes chikumi mwata anu mkonstituensi. Nange ngulidaba lunzo mwengewego wanaronda. Nenga mazika nukiba gendo kunyo galo wanjisendu wadi. You get it? Mm. Fema sakaje tuwakulida. Tuliche tulikubanga waliwo foundation ya teke wawo. Chengeza kukugamu. Yes, sebo. Gwendebo ogea nova gambo manjibuli mwana alikunu. Ngena mufu niya basa raso me. Bajia kukubile ngala kumekana atuka. Bagenda kulonda fake master. Abagulire mbizi. Abagulire wala every day. That's it. Azika. Omubaka tana na kuzika ebyo every day. Omubaka yale bade mpari ya mentinga atesa. No kulobi ingile chitundu mwava. Anga zika sangula yo ambulance. Nga muzi zayo. Echo na cho chichamu. Omubaka tana gula ambulance. Omubaka yale bade... Kati banabako balaba, basi olo kuteka we mbera mu Uganda, buli constituency government inejugulira ambulance, if they wanted. Neti bachi agala chiteka ulu haji, ayagala bagule ka ambulance ka milioni ya anaka tekeko, echipande che. Atazi no sina ambulance, minu biboxi. I know. Mu Uganda, Dr. Diana yangamba, mu Uganda mulimu ambulance, kumina munana zibaita ambulance. Ziko zibu wama ziko ambulance? Yes, an ambulance. Chechintu echitibu anti, beba kuteka mugwe. Basi wolo karinga ute minor operation on you, ngatibana wa kutu samudwari. Kuyamba by the time you get to the hospital? Yes. Kaba kuliba kozeko ya bisoboka. Katika mkwe kizampe enu. Mukulu wanga abeda Masaka, mbandi yao mulamu wange ngakubile simu tufunye obuzibu ntichi. Omwana waka wesa amize mwanyi, ni mungame mwanyi ajimize mkozei. Chia amize mwanyi negenda maugwe, mulangzi. Zidarisi chuli langa. Chomu ntosolo kumida echintu nechigena maugwe. Omane wa mudu size vila maria hospital. Hmm. Vila maria hospital ilanyi wafe. Njimanyi mwafe. Nima gama antino tibasa ula muha andolinga. Nima mweleze Masaka. Echitovu. No, se echitovu. Masaka mulago hospital. Yeah. But doctor wamu kiwa nima gamba, in a case we can't handle it, it must be handled by Kampala. Ulida. Nima gamba nemu ino gula mafuta. Nga agambulance. Ulira Edwalilo. Edwalilo. Lisa ba omulwadde. Eya mafuta. Agula mafuta ge moto ke molete Kampala. Atendo bambi omusawo. Omusawo si ayagala sentezo. Akugamba we can work on this young boy. Unfortunately, this sick person must be rushed to Kampala. Ulira. Mm. Netukwate mitwala naye tujibawa. Omwana aliko oxygen ye mulago e Masaka. Emwanyiro yagenda mu maugwe. E blocking okusa. Ulira mbo mtu wabasa, oxygen levels is well above 90. Katinge drop is to 30. Ulira story eno. Omwana nebamu teka mwa ambulance. Ulira, wano neba za government. A fully fledged ambulance. Elimu oxygen, nebamu teka kwa oxygen. Nebamu kufuga ukuwe Masaka, paka Kampala. Uluwa mtu use Kampala, emulago. Emulago. But Dr. Bemulago, thank you so much. Mwase vingu, ulamu bwa mwana. They are watching you. Mwebale nyo abasawo Bemulago. Yes, mitwala natu wajisa sule jama futa, we had an option. Ne mwase vingu mwana. O mwana neba mweba sa, kaliform. Mbuwa, emulago ba doctor, baina akuma, kalinganga tochi, keba kuba munda. Kalibaba baka kuba munda, kumonita wanu baba la bechili munda. Neba plucking out we mwanyi. O mwana ya sula ye chirechi, nkira neba musibula. Amina, esebo. Ulia, singo mwano ya ambulance timuli Kampala nafa, mbaganda wa fabasira munga munga Allah wageze. Tabela Allah. Achiba chimungu, si mungu ya geze. Sitaba mungu, umwana tafunyebu yambi. Katiba vila mwabi okusamira, nchi umwana wangama yembe gamu tuze. You get it? Ye mentality ya fe. Ulia, buengamba mulonzi wa vila maria, tulo bingirenti, tuberende stand by ambulance, ne paramedics. Na mafuta agabeiramu. Tiba jaka kuwaka lulu. Katika mkwe kizampo, anzienwewe jilaba governor. Governor. Mm. Zezimu mbitongo le Uganda, ebina chivata a fully frigid ambulance. I agree with you 100%. Ombria nozi. Yes. Ambulance entufu, to ebina soundproof. Kubango mluwade tajia. Ye entufu jwekila ko? Zezimu kuzo? Ombria nozi. A fully frigid ambulance. Nti, buwabo jilimu mbitongo ebina soundproof. Tiba inza kui saten na tete. Nga batu unda mwogo wa ulira. Jiwa ita ambulance. Uli echila. Yes, sir. Echifemba yu, abasawo, abakuwa. This should be a legit one, actually. Uli, abasawo, abakuwa ato mwadde, nebamu teka mwa ambulance. Olumutu kwa kwa accident, ngo bado genda kuona. Na ye mkuwata jiwa kukute kuteka mochi mwa ambulance. Kati omwana wa phone, singa abasawo, juki na yave, okuve, boyatuke, bebamu tuse mulagu, na avira kwa oxygen. Omufu kapaka Kampala. Oxygen.
singa tewaliwo oxygen yali akoze eki kati bwo bigamba abalonzi be waffe bakulabanga gwo mulalo olinga gya bagulira embizi n'ebiwoolo ne walaji nga bamulonda kyobola banze abali beerawo bajja tu exonerating nga twakola omulimu oguki ogwaffe mukyuli andowooza. Yes. There you go. Of course, tuli ne Frank M. Gashumba. Mbozi ya fojire ngidanga wetambula. Ne mbozi wetunyumi yamu here and there. Okubanga tuwe yongela yon maso. Chengu sawa chichimu. Tambula na fe. Gina ku Facebook, social media za fojia kubotu laba. Oso kuita mpola mpola nobila chigina maso. Songa te at the same time. Oso gina ku, of course, shujza fi ndana zona. Nobila nga oso wala ukulaba nga bubitambula. Tuwaga na tuwe yoke yono. Ate tukuze mchintu echila lecha. Echua musango Frank. Akati omusango briefly gwasingidwa n'omuntu nakwatibwa no omwana desire mirembe yatibwa abane bagenda mu universities bafuna mikwano gyabo chess believing amone it's the order of the day desire mirembe yafuna okay tumuite yoyo mwana gwe mulabe bifana nyoyo yatibwa yali boyfriend waitibwa Matthew Kirabo era Matthew Kirabo anonyezebwa twatekawo milioni ya tano omuntu yenajja n'obujulizi sorry ajja ne information e leading kukwata Matthew Kirabo omwana oyo gwe mulaba ku TV boyfriend we then bonna bali basoma Makerere nga ngo omwana yayagala kubeera doctor nga n'omulenzi yayagala kubeera doctor ne bafuna obutakwatagana omuwala nga alabye omulenzi empisa ze ziri weird namulimba limba namutwala kafe javazi namugulira ekyokunywa nakiteeka mu California namutwala mu bikajjo by'erugazi namusalako emisuwa ginebiri ogumo ogwo oxygen n'omusaayi nafa kakati polisi ntwala omukisa guno okwebaza polisi ya Uganda bakola omulimu polisi ya Uganda ejola bwesala okukola ekiro so kikola by investigating omusango gw'omwana oyo tebalina kebalekayo bobujulizi bonna era omulamuzi kwe yavudde okusala okugamba nti obujulizi bonna obuleeteddwa tebumuleseemu wadde kadautinga Matthew Kirabo yatta omwana oyo. Unfortunately, omulamuzi yasoka musango guno yali yamuwa bail. Bwe yalabanga polisi eresa abajulizi abasoba mu 13 nadduka. Bwe yadduka abali bamuyimirira koti ne bagamba muina okunonya omuntu ono babuli obamusasule sente. Ne basasula milioni 15 musawa 3 bali wanzo zero easing. Kati bwe bazi easing abali bamanya musango genda komawo. Era no mukisa guno ne baza DPP's office abawabi ba government. Ne bakola application mu koti. Esaba omutemo awoze sebo ina abusensia na awoze sebo msa mwene kukola chi negumusinga nenga yaduka HBA chiliwa mwawana mwenaba nabe sawazi newa na Uganda abatemu ngawa nochebata muntu omu this guy is a serial killer kubanga nalina kayingira musango guno omuwalo muna ni mboxing umaranga Mr. Gashumba walu no omuwalo mulala musajwe gwaria dating yabula kati kuno desire mirembe singa situagulemera ko oyo mvuka yalibadde by the way omusango gwata likokoze bwanga doctor Mulago nga kitegeza aina capacity yonna okuto omuntu wabera akoze eki wabera yagalide so desire mirembe yali mwana nga asoma Makerere asoma medicine natibwe yali muganzi we Matthew Kirabo bwamala okutta omwana oyo yakola ebintu bingi ebigezaako okubuzaabuza ne polisi negatta kubanga omulamuzi agamba polisi bwemala okukwata omutemu oyo akonfesinga nga bwe yatta omwana abatwala bwe yasuula n'omulambo polisi nebangezi nnyo ne mulikodinga ku vidiyo omulamuzi bambi Kaweesa yagambye nti atunuulidde vidiyo eyo emirundi egitamanyiddwa bungi nga tewaliwo nti oba omulenzi yaliko hasi oba yali akubiddwa omanyi ba defense lawyers be bali bagamba nti oba omulenzi bamuforcinga naye yagamba ntunudde video ene emirundi mingi tewaliwo alaga nti oba yali forced ekirala nayogera neyewaako n'obujulizi obuli written oyo mutemu oyo gwemulabo oyo ekyafemba kye bayita DNA abasawo b'emulabo basobola successfully okumachinga DNA y'omuwala n'omulenzi ntiye mutemu ouli yandowooza ekirala dokita weemulaga abamu kuba obujuzi baagamba nti omuntu eyatta omwana ono alina okuba nti alina medical background emisiwa gino ebiri gye yasala ogumu gutwala musaayi omulala gutwala mpewo
omuntu ayino gisala ayino kubanga akimanyi nti egyemisiwa bibinyu bakoga nti omuntu namala kusala emisiwo egyo tosobola kumala dakiika ssatu ku nsi obeere ofudde so yoyo omutemu oyo era ngenda kubawa enamba eno enamba esooka 704-555-555 bw'oba ayino information yonna etuyamba mukwata omutemu ono kuba enamba eno 704-555-555 oba kuba enamba eno 705-1061 ali luddawo omutemu omutemu sisobola ku disclosinga ku mpewo eno but naye nga waali ne intelligence yotomanyi security bodies there he will run but he won't hide we shall get him we cannot allow that beast ekyo ekyana kiriŋanga bamunakkiriza empisi ku kyalo erya buli kintu oyo omutemu bw'atakwatibwa agenda kutta omwana w'omuntu omulala kino kanki bagambye kati bwe twogera he's no longer suspect he's a convict convict yes ekifo omulamuzi kyagala omuteeka mu luzira maximum prison ate namwe abaana abawala mwegendereze nnyo kati n'ensonga gyewa mu maaso ga poliisi lwaki yatta omwana mbe omuwala yali amulesewo ng'ate gwe yali asurvivingira ku taata w'omwana oyo yanyamu ku sente omanyi ebyo bisajja bifeke masiti ebyobanoonya bano mbategedde poliisi bwe yamukwata okugenda okusaakinga luumu ye ne basangamu ebijambiya ennyondoyondo ebintu by'ekitemu olwo olupapula lwemulaba olwo ne mwaba muli mu klassi ndala the way gyemukola ebintu eyo warrant of arrest enoonya Matthew Chirabu. So Abani TV, thank you so much. You're welcome, sir. Well, kati ye wachimiride wetu tiondo wuza saidiye yukwanga bitambula. Tuwaga lukubanga tuengelo masu tuwengele. Kwa urudwe wanga teni na uengwagali nangasi simu ka Uganda. Uwe irangu kasukila. Enamu ya fee ya WhatsApp ya kusimu. Usa kuhita ku nubirangu tuwega tako. Inzo kubango ina chuotesa. Wachuwego lukubango yongela mkulu Franka. Gashuma ngabili jo ajana tuwega tako. Na kupembozi kati nga officially. Echintu chichateri di sisimu ka Uganda. Simu ka Uganda. Etunulira ebintu bingi Frank naddala okubangezaamu abantu amaanyi n'essuubi obuolwo ekyo twali twavaako okubanga kikyongera mu maaso nga tugamba simuka Uganda lwaki eri nnyumba ya bufuzi ndaba kulwana kino okubeera biki so nga ati this is you omuntu okubuuza Frank bwekiyumba yaani you know these questions ne Frank yaani akola ki abeera wa erererere nze musajja mukatuli kiwenfiira mali usually omuntu ayagala okumanya obeera tomumanyi okitegeera ate toyina obligation kukakasa abantu kikyoli naye history ajja tuekisonoratinga okiwulira nze mbiraba ne kuwoolo waliwo yaposti nze lwaki oyo gwe muhostinga ku Abani TV nze sikera kusaba kujja wano ate nekya bobo ndaba kukakatisa ng'owulira you are better than me come over n'ekirala ino teri muntu alina monopole kutegeera nyinza okubanga nyina w'ensobya nga gw'osobola okukimekinga better owulira ndiwo ekira TV zino tezisasula zenavudde mu kibuga ekiro saa mwenda gwa kiro wabadde waleero bana nabaddeyo ku chop life eyo ekiro Frank waliwo omukyala asese Frank you go out lwaki sigendayo no you sure don't you should be wayina okutunula bigenda so pressing issues eziri mwannayuganda nayogera ntya ku banywa shisha nga sebagendamu kati otandisa okunywa shisha simanyi no simunywa naye nabagendamu ntya kati wabadde oli ku chop life ngunywa shisha ngobalaba ekisooka nagenze ku chop life ekisooka kulaba ensi eri etya ekyokubiri nkumanyi tegenda mu gavana wazeze ogenda ewalala oli sefu ngendawo ne wa mama fina ngenda ndabe nsasa gikuba ati tosobola wava kutisa mu bala at 3-4 yes eyo gundi muwala wange yagitegeka chop life okay chidi understand nagenze eyo ndabe ekifo kiri kitya it's the happening place in town every Sunday already people nechira nalabye party abantu bayina sente awe njagala nabadde nakubuuza kintu ekyo Ugandans buno bwa feje tuwe bakira ne tukama mafuta gasosi abana bali mukiza sente buno bwavu buluma gwe nabadde ku garden site nga parking izo nazijude besime frozenna bantu bali sente emiyenge mitwalo kinana walogo miyo namukaga nenga banyo 6 million you're kidding nga wali abavandimwe bali eri abensinga empanvu navuddeyo mwenda nenga bulinga ngaobukya wangi my god when do they ever work
Ebe bibio. Baba kola diz. Franka kwa tukola kuno nyachi. Anchi waluwe mtu sawa. Waluwe mtu sawa zinonga yeye basenga ya kola kufa saa muenda. Muma ensi ya chuka nyo. Waluwe mtu watani kukola Uganda saa muenda. Nga kulia company limu Amerika ya aliwa. Chichito wakila diz. Mchitegi nanu. Nechi ya luamiti. Toja kustopinga bantu kwe ya gala. Tori ya kustopinga. Nse nabade mtu wa life. Nenga waluwe night prayers ezi juza. So sebo night prayers kwe ya gala sebo tata. So chen kulaga. Mu Uganda abantu bachakala okuva ekyengera paka munyonyo from munyonyo tuchanja ate Uganda ni mu level abanyo miegeze miyo mukaga ogwe mitwala 5 obero waka 7 abawalaji abachitoko buli omwasa nyukira mu level ye nze naba dio nganyo soda Coca-Cola ayo gose wala yerevo ya nate cha shockings yerevo yo buli muntu ya dandaba ngabagala kusasula kunsasulia biru zangi andi njeza laisi soda shalika busoda wala isi nawo Wacha wadwe soda kusobola. Sike nsobola, nienze sinyo mwengi. True. Nino kubanga antemi ya 24 hours. Okay, I can take a glass of wine. Wembanja gade, we glass of champagne, I can. Nienze sivanga kuwa kanti nienze mubala kolachi. Kukuvako. Nienga abantu, bali ya sente mukampala munu. Governor, tejuza. Esalika kuhumu sale, kulukuta nuluwa mkaga. Echo Museveni ya chiteka u. Yonu wanuadoli mu chopinga. Ino sabwe wabwe. Tiko kwa jino. Nani kwa gado kula baunga. Ibana waja sindi. He? Wadewa DJ bamu je South Africa. Nzuli simula baunga. Ya kubiyo muziki nangi nangani DJ. Ya muziki tobi manji viveko. Antu balabu. He? Bale mkulia sindi. Kati chifuzo wanu wakula jino. Kati ya mtiba ina mutawana kuyoweli. He? Ah. generation teji yako government. Yeni. Bebi ya bebi. Nesula mkulio bulamu. Nesula mwraiti prayer. Teli bantu batamivu wajja ku government. Baba suze baye yagala boya gazi. Atenze abana ebyemyaka ejo njagala let them have fun. Njagala abana batowe yagale be yagale. Omwana atuko kufumbirwa ngatachi ngati bamubulira governor nasulanga ti yebase. You get it? Abafumusiba jisingamu. Eh? Abafumusiba singamu governor. Anti ni walu oldies, walu brother angerota byakuba ni tugenda yo. Chentegeza nze believing anti walaba. Eh? Walaba. Hey. Kani ngomuga anti yaba ngomuga mbeyo bundu mosende zabu za mafuta feje tukabira mafuta abali musisi ke 15 obwavu bukabire mu mutima gwo anti balaba obalaba oyo yengera bya Allah ngoda ayayayaya thanks so much Nicholas okwajwa mamusinga muchino nange Thank you. Meeting abantu abazanye ebintu bino. Thank you. Kubano yogera kuchindu within a second. That is called Nicholas. He's a very talented young man. Okay, atubudde yetu akalo kubanga toyongera tulabe ati ya diru ya fi ya Franka ya simu ka Uganda ja kwatalia de nti ye kintu kino ngabuli jomanya abantu batubuza. Wacho yo baluana Franka ruachi this and that. Simanya tukoze tutya tugenze tya. Nino ugamba simu ka Uganda kati wenjala today Frank. Abana batikidwa. Era banji bawirira ko ddala ba kuguse mu bintu ebyenjawulo era ne bafuluma however ebye uki unyise kiri mu Frank kiri fane nti internal affairs bana fe passport office bakola nnyo era ujja kwesanga nti ata abana betu exporting ogenda olusi kukuba ekyeyo musiza bala bo banji kati ati abana ngamaze obudde bungi bali musomera mu basoma What you have to talk about, especially abana baka from masomero, ati na bagendo kunonya outside countries. Kakati ya chisoka amasomero ge Uganda, amasomero ge Uganda, gasomesa mwana kuita P7, kuita senior 4 and senior 6. Tegamu somesa mu preparing ya kuwela street hustler. Iranja ala nyi abanda besawa zinu. Wabatu somanga katabuka, nugendo somanga katabu rich dad, poor dad. Omuzadde omugagga asomesa mwana wo kola sente. Omuzadde omwava asomesa mwana wo kunonya emirimu. Kademu omuzadde omugagga asomesa omwana wo kunonya sente omuzadde omugagga asomesa omwana wo kunonya emirimu kyovola mu graduating ani mweza mwena mugenze Middle East ninga sente wano weziri embiti livenyo kole nyo oba mugamba Uganda yafa lwacha abasomali bagagga walidde wano mu ikono mejemu itenfu lwacha abalitu yabagagga walidde wano lwacha abayindi bagagga walidde wano mindset yeranze kusaba one day on date wano ngatuina 2 hours Yes. Hey. Want to get It's about the mindset. Omwana wa omwana afunya obuna nafuna meka. Munana munana nafuna nezi
mo senior 6 where are they lwachi abana abasingo kulembera from P1 to senior 6 ah wenjagala utakumulira lwachi mindset betwa sisubalaba twasomanga nabo ngi batusinga kati nganze believing anti okujja kongo kugenda kola mu academia lwali badodda yino okola masters no okola PhD ne bilala ninze believing abana abasinga mu Uganda bali ku senior 6 Yeah? Yeah. Kati wabu ugenda kula mchikubo, ugenda mkula msoli yako. Nabuke na niya graduate, this was sometime back. Yeah, nabuke era uya graduate ingira UCU, social work, social administration. Yeah. Yeah. Jiyakola. Jiyakola. Mm. You get it? Mm. Nechi buzo chidi inti. Ensite buza waje wasomera nechi choli. Society. Bani kumia musini ya 6C. Abana abasi ingamu Uganda bali kumia musini ya 6. Ruachi. Mbadi manyati wali ya wada agenda gatako. Anti, okujia kubo boge na mwakademi ya kula mweni gyo wali, kula mwagovernmenti, awwe yongere yo. Nebo boge na kwesu uvuli ya nakasero, owino bichelo, senior 6 is enough. Kubabo ogende etake ilo boge nze China kusubula, take boge na lutakish. China lu China. Era boge na kukalichureta. Mi pay $4. No elaga $4. Olumu China nateka wo, no. Pay 6. Kwasi walu limirwo. Ah. Mbasanze mukyogera ku bano. Kati ngo luswahili wano lwali bade compulsory from P1 to senior 6. Kubanga luswahili lwogerwe Congo, e Burundi, e Tanzania, South Sudan, e Kenya. Lutu got actually we limirwo okusatu okwogera mu kikubo. Swahili. Yes. Luganda lwe lusoka, luzungu ne ludda ku Swahili na ikola ki. Hawo luvandi mwe ludda ko. Choka banange Frank. Kati tunule. Hey. Olunya Rwanda lwimi olusingo okwogera mu East African region. Breaking it down. Mu kibuga tutandiki no. Ngambe East African region. Yes, Great Lakes region. Kanji kubuli. We in East Africa. I'm telling you, Great Lakes region je njogede ku. The entire Rwanda boge alunya Rwanda. Eji ya ochituf. Burundi boge alunya Rwanda. Olira? Eastern Congo boge alunya Rwanda, ne mu Uganda abantu abamu boge alunya Rwanda. Zino studies zinzikubuli with the facts. Abantu abogero olunya Rwanda mu Great Lakes region bawera million 12. So ye fourth most used language. Yes. Kati ye biyombi abantu. Bobo ya laba na Uganda bakuagale balimbe. Bobo ya gala. Balimbe. Bobo ya laba kuheting. Baguli la mazima. Kati walu wu. Pressure gweri nye kakati. But these are facts. Chianga edine yisingo kukula mu Europe. Pusiramu. Oh, really? Yes, ye single college. Okay. Kati walu muntu singo buze bana Uganda moloka chesinga moloka chesinga okutunda munsi yonna. Ngo buze bana Uganda? Eh, buze bagira gamashi. Yabayinza utaji, bayinza. Bagira ga Toyota. Eh, munsi yonna. Kuba laba Toyota Kampala Road. Eh. Ninga Ford yesinga moloka kutundwa munsi yonna. A Ford? Yes. Esimu ka Uganda ye. True. Kati abantu bala bebintu okusinzira mu localities mwe biri. HK. Olevo yawe. Yes. Enda bamwe yebintu. Si sono na budde nabwo. HK ndaba yekiraba mwensi yanja ulonyo ne mpungu. Kubanga HK kirabawo. Omuntu gwe bazala ekyamusoke. Ne bamubatirize ekyamusoke. Nasomera ekyamusoke. Nafumbiro ekyamusoke nakole ekyamusoke. Bamuita ekyamusoke. Ensaji yaba mu mind ekyamusoke. Buterefu. Nabido bikola ki? Chobola be mpungu. Empungu eyo yolaba. Teri kinyonyi kigisemberera. Bulimo ebinyo bibiri nya yonga yeyongera yowa waguru waguru yiba ita ego you get it yes, so endaba gichula ba mwe abintu yesalawo how we think so bekuza kusongeri jo baddeko abana ba graduate nze what next anti we omunange yes tubebaza nnyo ndi mwasomye mwe bale buta disappointing abazadde but the real game starts after your graduation actually professor Nsibambi yagama te makerere bajja ya award amanyi bagajja ku street amagezi chovula papa sajja abataina masters ezo abataina zi bachelor ezo bebe employing ataba ina zi phds gwetewe unya basajja bavava munno basuliru parelia nenga bebe employing abantu mindset abantu bana bali average mu kibiina all over the world befaako nyo berwana konya tete bali proud bana bakulemberanga bali na arrogance euga osolo kusanga professor ngali kawanda jja Kampala kubigere nalo mu walifuti nakuvuma nirwache pride amanyiti yasoma nnyo era nchogera nnyo okubanti wasoma nnyo ngo olibu byatasoma asinga
abaso abayivu muna abasinga ba professor abala president Kagame yogera statement ena agama nti okusoma ko kuli meant ku transforming abulamu obu family yu ne community mobera okusoma ko okusoma ko be kubate kusola ku transforming your life your family and the community where you live atasho mabera akola kya kusinga omuntu yakoma mwesi 4 ngali mu chikubu aina kaumbike ali makama lunji asinga ina PhD ngoli mu taxi nabantu 10 bana botamaje bavu donali abinyibo no mberengo no maji you get it aba kusinga ato muntu bulirwa bero bulunji abira sembere de guru yes ngoli mu silamu Qur'an etugamba anti nti obukafiri obo sembere de guru kuba buli muzomo bigwiri kumwavu balogo tebagaliza bameketa amanyo pakola ki era olaba bine okwemula okuli social media chances ziri kyenda muenda nti abawe mula baba bakutete kino bino ayi tere tekino she oh okay okay teri mwana akwata zino zi iPhone 13 yezo ayibana budde bwa kuwemula baba ku Snapchat Instagram lesebo songa banwa nafe embera je balimu asula lwana na mmese na bikuu embera je balimu berambi nnyo kati kati obusungu obona nabo malira kuchi omwana omwala postinze kifana nchenga ali jinja ali mweya ali chobe mbufe tuli mu struggle go posting ebyo yiki ayagala acheche yogedde obuli anoza bakuingira ne ku Facebook hiyo ne post zone bazingira mu yes it's my page Facebook embuza cheki ri kubongo bwange kagwa akantu kanongenda kogera na den from awaka ku Friday mfulu mawaka bwiti mugete. Neighbor wangi sija muogera linya kwati yampa de permission yeyo. Na fulu mane jiwagon. Singana nene video nali kutete chintu echo. Jiwagon milioni lukaga lusamvu. Afulu mane jiwagon ni go fulu mane S class. Neze tunuya nakubira etanayo no mukubira echi. Oyo taina budde mukuwalana. Never. Taina budde. Never. Nenja galobere ne primo kuchalo. Ngabanno baina bicycle. Ne boda boda bakukerera ko buli lunaku so ne ekirala mu chuse environments bobera na abantu nga bali negative now developing negativity kirizo bagana yes ani Steve Harvey yagamba nti boba na abantu singo omuntu omwaku gamba nti toli gula motoka kyetaagisa abantu abiri musanvu okudetoxifying negativity eno. It's possible. So abantu betubera nabo basalawo endowooza ye tulowooza. Kati mu abaana bamaze graduatinga mutandika okunoonya emikwano egi adding a value to you. WhatsApp group eno gy'oli mwe kuyamba ki? Ekuyamba ki? Oli mu WhatsApp groups 10 neto ina mulimu. Ne buli awali omwengo manyiwo. Buli lonjo okola ki? What value do they add to you? Ekyabana amalizo okusoma nze mbagamba nnyo bw'oba toyina mulimu be ready to be a volunteer in a non-government organization mu kitongole kyonna. The moment you join an organization nobalaga nti oli musajja mulungi wasoma bulungi wanaabeerawo an opportunity to hire bajja kuwa omuki omulimu ekirala new vision eno gyaba mulege kuba new vision monitor abalanga emirimu don't give up okusaba emirimu yeah. Nze manye ebitongole bingi mu Uganda muno ebi hiring abantu strictly on merit. Kabisa, correct? Hey, yes. Temu giving up. Yes. Echilala. Bo, mchachi ze musabiramu. Oboli muthodoxi, oboli museventh day, oboli mukatolichi. Making a sure anti chachi ye kumanya. Nze Jennifer Mutebi. Na mbade makerero wa mbade chambo gonkoze diguri buweti. Bo, wame rao opening yo na bajia kukolachi. Kuwa an opportunity to work with them. Another study laganti. 72% globally. Emi ni motibala anga mirange. Ani go money. That's it. Mutegera. Yes. 72%. Kati chibuzo chini. Don't simply walk into a church olumala okusaba no duka no ogenda. Mutule masa abantu mwabala bakita kwetega. Abantu bakole ki? Bakulabi. Bakumanye. No kumanye. Chuli andoze. Echilala. Bobo maliza degree so senga yala kubera mu academia. Tewali kigana genda ku UMI nokola yo ka diploma nokola buko short courses ki? Endala. Chuli andoze. So life after university ade mugamba bulire nze mbadde mu Kampala muno
nebo baba somera King's College Buddo nicha teri kintu kiswaza ngakusomera Buddo ngovuga vits obala womu King's College Buddo haga masomero my god it was a preserve for the privileged yes no somera simaka ngo ina vits eriko stika budoniani kubanga bosomera mwaga masomero tuina jitu kusubira wati kuswaza kusomera Simak na Magunga Gayaza King's College Buddo ne yasomera chamusoke primary school na kuisaka SUV e urugoma ngempologoma into yesebo so aga masomero gwa gwasomera gaina kuyamba kubera a better person ngochuli andoze the moment you do that ngochibaliza ataka generation eno baina nomo kisa buli kintu bachiina omanyi social media yo it's a platform where people make money nzira kinne unyisa abana abawala Obaba lenza abatu nga ye social media handles zazi kozisa kuwemula oba kuvola abantu. Do you know nti waliwo omuntu gwe basasula okujja okutuula obutuzi mu restaurant n'amulamu esaawa emu nemamu miliyoni z'etaano bimemuyita snapchatting yeah. But the moment this person appears in a restaurant but followers be bajaga nti ekyo kifo naffe tukole ki tugendeyo you get it so bwe kibwe kino kola ki So ngatumwe za Frank njagala oba magezi na dalaba na bana abafuluma masomero abagenda lokubanga baitetenkanya abamu kubwa enzo kubanti nze kanze sigina kudda mu kyalo kamfune we ntandikira echo echo siwagira mwana ina kudda mu kyalo tuina kufira mu Kampala nga balubu balubu yak e blowing yak tuina kubira mu Kampala nga kalori kalori teziva mu city zezo ya meat park azibwe yogerere na tete na yekoma wao mbagambe kya temu despising amirimo Bobo ina nyoma milimu degree ya chipapula chili useless boba tusola chipotinga at work tewali chigana genda ku washing bay kuoza moto kaza abantu tewali chigana kusika chapati ngezo chentegeza nti omulimo gonna bano bana Uganda bemulaba e Dubai oba Middle East je milimo je bakola bana Uganda bemulaba Europe je mulaba US je milimo je bakola chi je bakola chibaba bachita nkuba cheyo so gwanda bandi Toisa mu mulimo maso kubanga abasajja bonna betu egomba sudidu pareri yo mulaba muri faringa ko nyuma yiti yavuga ko special ngabola ba ngabola bazibuba kakati ilanda ngaji avuga nekati owns I think a coat of Kampala yes sagoro ni bava munno yasubula ke mboga yoweri Museveni no president we gwanga mukatabo ke the mustard seed akugamba bibazalira muhozi ngati baina na sente zikula sukari mubuji Ila kugama nti, bama le mieze nanga tibaina masanyalaze. Muhozo yu ya soko kulaba masanyalaze nga gaka, yu unyano kwe unyanga mtu. Neba inechi tuchimu, banobo nabantu wale successful, politicians over entrepreneurs, ba inechi tuchimu, bale merako. Don't get frustrated, Kampala ganye, lelelele, o giving up. Bwe cheta agisango sula na mungo nango ino kutambu zebi gire bulunaku, jangu mchichi, mchibuga. Echi ya kufana nobulunji. Yes. Mwabana aba walo babana aba. Omwana omuwala boboge nango kusaba omulimu. Ngekitongole si kya basiraamu. Kwega hiride tuweve yiringa. Oja genda ku panel yaba interviewers ya head HR nga yatamo abasiraamu. Akulabide kavire ako ngitse tano. Yeah, true. Nga you are the best candidate ne yabatamo. True. Mwabakatoliki mwala nyo bikira Maria Yuda Tadeo mutukirivu beautiful toyambala zisapule sekapulali. Oja genda kupano ya abantu ngabata mwa bakatoliki ngabaseka bamaseka bali otulagala bagamba sine bamaseka ngana mtu nenga yabata mwa osike ndozo echira interview baya sawa nya by 9:30 bela mu area yeah we kuleko bulungi ate temugira zine enviri enviri ngirimo kala muenda zibanyeze basifide look decent labika ko bulungi echira mudenye wa mwe emixa jiva waka wanje yes Tudde waka mudde wa mwe mikisa jiva wa mwe mama wo te omuntu asoko kuwo mukisa kunsi kuno e mama wo yenyoka kuzala teri mulala era Kampala bwagana nga mama wa akyali mulamu genda ewa mwe mama mubulire ebizibu mukali kyezimu mama atula wansi omwana we namutula wano yeah. namusabira kyovola berane mu Buganda wano nti omukyala we yabanga ayonsa omwana omwana yabanga ayonsa nenga alamiriza omwana ono Mwana wange njagala obere bwekiti oganje oyagalibwe walike kusanga buki buzibu buzibu wona mukibati wali omuntu alina omukisa eh my god omuntu alina omukisa singa ina PhD 10 omuntu alina omukisa alonde ekyapa nga kiri manyage eh omuntu alina omukisa alogenda ku American Embassy okusaba visa
visa officer baba amuengage nze guru na kutunulize ngesanyu lyakola ki taina na budde come back on Friday and pick your passport omuntu aina kisirani ogenda wa visa officer ngechiro yasanze mukyala we mubwenzi ngo bukambo okola ki that he can be to get out omukisa guva waka kino kanchi baganda yesebo omukisa teri pastor gaba mukisa alikana ako ba pastor batu wa mazi batu bachita bachiyo baina amanyi jagalo mbuliyo pastor atayo gundi batusiga mtu eyo amafuta jagalo mbuliyo pastor mu covid bebe kubanga dagala ya covid bebe kubanga sanitize okusinga fe obo ina amafuta amanyi agawonya lwachi obiye kubebe ati dagula divuze franga bwansi kino kanchi kugambe ma prophet je bali sebo akola chi ngamanyi bagaina kati wane prophet era nyiza nokuchalenje kati iyo kokira prophet kati sazino na nakule chindu chibirawo achi singa twafadda kwamba chalenyinze nyuteri atene teri prophet omusijja mwogera ko linya omuya tulimba ku kesi ya desire mirembo desire mirembo yali asomera mu chache mu Kampala musajjo ne musinga nangamba mwe bali kulwani ya dembe ya mwana oyo tuyambye tutene mugamba kiri kosili nyu kwanza kugamba mbadde ngende mukono mu court every day ngomusangulizibwa nagamba agenda tu supporting any financial help paka today bali imba jirimi yayo yenyini temuli kantu anze kwate yasobola byagana mu and I know no. From a fact nti aina over 10 billion is fixing mu bank em neje sokwa ya kasenda akirono kano ku chomu sango mafuta gichagana ba pastor batona abali legit muno batono sijja bogerera wano Nenga balili jiti jibali frank. Ne batono babalira ku ngalo. Mikwano jo banji. Mikwano jaba pastor bali babidi bemanya balile jiti. Prophet Mbonyi? Oyisi mikwano gwange. Eh? Ah Mbonyi si mikwano gwange. Wagana buganyi kwira mikwano ko. Si mikwano gwange. Si mikwano gwange. Nenga mukuletira mugaye musajja mugu. Nze ndi werubaga. Eh. To no. Ati Yesu waba mugurasa atandikira Pastor Bujingo mukwano gonyo mwana mu vasima mu vandi mwe. Eh tuli bavandi tuli bemasa. Nyo exactly. Hashtag is that okay osiba ku abajita nchachi. Ye gondi wali. Kana ni bajita chi house of prayer. Eh house of prayer. Bujingo chemwagala ko tewali pastor ayinanjira the inspiration nga Bujingo. Ekicho kitufu. Jarulatinga nebiriwo. Bujingo enjiri ye akubulya chote agala kuulira. Eh. Injili ya Pastor Bujingo njikopera ne Pastor Joel Austin ali mu US. Injili ya Bujingo iri inspiration no. Kitufu. Otegera ndoze. Eh. Olide. Ate biliwo byagena nabyo. Ne prophet Mbonye muulirize. Sisobola nze ndi musajja werubaga ate kisoka. Ati kakati ya ukijjawo kiri. Yesu wava mugulu atandikira. Olabaga wo uliriza mwami Bugembe Mujingo. Nuno bo uliriza. Jimani musajja. Mulala gundi sempa. Oh Martin Sempa. He's good. Hey, he's very good. Very very. He's good. Mm. Hey, he's good. Omulala mukwano gwange ye Kayanja is my friend. Pastor Kayanja. Eh hey, wa Miracle Center. Inze yenze. Pastor Kayanja ina issues ne Bujingo but we are friends. Oh yeah. That's me. Nemba de government Yesu atandikira muguru oluva ina agenda Roma. Na Veruma na Jerubaga. Eh hey, kati ambassador wa Katol, ambassador wa Yesu Uganda ya Catholic Church. Ate mwimbiro mwe. Bishop wange kwensingo okwagala Bishop Jumba. Sidungu. Very humble. Ine banangi. Eh, obira Dungu ya 496 zigoli kuchi. Ono mwami omusaka ya. Bishop Dungu ya faneka gwa ya fa COVID. Oh yeah. Katuina Jumba very humble. Sira banga musajja ali humble nga Jumba. Omula Bishop omupia. Bishop omula mukwano gwange. Owe Kasese. Chibira. Njalo kunyumiza next time we bishop namumanyanga tuli bana bato ngatuwe mipira nga yali lector ekatigondo yali shocked na kwezo nangama buli jump lile nyenye nenga simanyiti yego serious yes ngatuli bana bato ngatuwe mipira tiweleza weleza munno muchi omupira era yali coach sort of era chinyonyo nangama nalintegeza muyigo ku sharinga ne banamwe tobera na mupira no gutula ko weka you get it so behave Nse, my bishop is Jumba. Okay. Ali Masaka. Mm. Bana abalala mikwano jange. Bujingo is my good friend. Nina bisikiriziganya naye nanga edaba atakizika. But we remain friends. Yes, yes. Era chovula boya ina challenges. Oyo. Special forces have I. Nimugamba kati ye. Akuraba bulonye mukuru. Ati swali wangula. Eh? Bali batupangide ichintu chinene nnyo. Nze kwanze believinga. Relationship yonabwe breaking down. Muchifo chokutingana.
waukane than okulwana every day zishye believing am yes yes ontegera ndoze atechi ache chetwa kiriziganya naye achayogera ku Ted ye mama waba na twamugamba tukwega yili day chikole chi na chivako kati mama inako buzibuki nate wali ne ate guru belirira yo fetuli muguru mwebani ekina tutwala muguru sima kanisa ketugenze mu bwemizikiti ebikolo ebyekisa bitukoledde abantu kati nzo kulwani ya desire mirembe chikola cha kisa ya okuyamba nabukera nasoma echo chikola omwana oyo mulaba nabukero oyo weyali era boyo laba bajegane bavuma gashumba bichibichi ebi bikolo byekisa okuwerera abantu okubamu kino kati a beautiful young girl okuyamba banamwandu ebyo tutwala muguru era tujja kuba ne Yesu muguru katunya champagne oloko yamba namwandu Banda mwana oku bayamba. Kurani yegambe eja. Nyimanyi jolaga. Sima chachi. Sima. Bantu banji basala nenga wafuno mkisa kuwobu tuwa. Bantu banji basula makanisa. Nenga wafuno mkisa kuwobu tuwa. Era Yesu na malaita mu makanisa. Ainzo gamba guokola chiwano. Wano nyechi. Kubango mutima gu. Tegutari ingana biokola. Fitina. Kutiki nando. Chena kugambe chiri. Teri mtu waina fitina jage na mwaka waka waka tuunda. Tusubula. Ata majaga jio kuwela kugeti nga makambo inyuga kule ingiriri hili. Ntike, nefika tuli wali tulimu SC. Tulimu kwe ya galabwe ya galabwe. Ntike nandewo. Well, Franka katuma liza. So menaba na abamalirizo kusuma. Yes, yes. Teri kitasuboka wansu wenjiba. Don't give up. Fenatu ina challenges. Next to giving up. Tugwe bigwe mirundi chikumi no yimuka tugwe mirundi emigwe Mandela yamale miyaka 2 musambu mukomera na maliza nga fuse first South African black president Oproyo bamulepinga ko nga mwana muto niti tiye kubagiza Oproyo yagobwa ko ku TV munga bagamba she was not a TV material nakole iye ye mchalo woku biri mu bugaga munsiyo na badugavu Joyce Mayo yomulokole yalepingibwa ko jawe now she flies a private jet. So tewe kubagiza tuina kulemera ko nenga tulemera ko tu associating na abantu aba adding a value singo bado ina emergency sawa zino bantu wamekago okubira simu nti njale mitwala abiri naga kuwa ngata kubuziza ompya doza so generation yenu jitu yino jikola ki ojigamba ate no matter mwe baganda bafa bali Middle East abakola manyi mwenge jinganywa a lot of time in negativities. Hesitaba gasa. Abantu abali Middle East. Baga luchula ganti bamanyi Uganda tukolachi. Utusinga. Obudde bw'omalanga following aba fake bloggers. Bichevyo. Bumalenga or adding a value to yourself. Kubanga Facebook. Oba Instagram. Oba Twitter. Chechifo amagezi gona wega kolachi. Wegali. Boboli Philippines Manila. Oboli Qatar. Oboli Jordan. Chechi gano kufinding out nti kino chitukola wana Uganda tsolo chikola muchi sent. Nego manyi buli chintu echiri ya Uganda. Echaka fuluma, echaga gwao. Sema yerere. Zende unyoli na agamba nga yamanyi ebiri mu industry yokusinga fa abakolera yo. You get it? Echilala hate teina je kutwala. Omuntu akusinga ewaka akusinga ne mu kibira. Kino kanchi bagambi. Bobo uliranga toyagala abani TV lwacho tekako. What your TV enda? Bwashiri. Gobobo uliranti gashumba byayogera si bitufu. Lwamiti akulete nangi te mundeta mukogera ku mipira kwa sijimanyi. Ebye kisawo te mubindetamu. Tuogere ebintu ebiriki ebiyo abulijjo. But teri kitasoboka kubanga abantu bonabe mwegomba ku nsi bali nganga gwe. Tubayiranga omukwe kubagiza olokuba nazaliwa mu family enjavu fetwina monopole yobwavu no having a big dreams yeah having a big dreams katonda bobango osaba ne moto ka specifyinga ayimo kama kusaba ekintu bwe kityo mu abaana abawala bobo yagana omusajja specifyinga omusajja bwati kwaja kuletea fake master kabaliga Ngati wamu sebe ndijagala musajja ali bwati akoze bwati akozemu ajjo kungateko bwechi. Nze sala zange singozi uliranga nsaba oyinzo kubera shocked. Nze ne yati ezo nzisaba. Abavuga yati bazalibwa batya. Esawa zino waliwala muze ntula ne waliwali mukulamuza yati. Do you know that? A true story. Private jets ze mulaba. Abazigula balinganga gwe. Gwe bwaliwo olika akati. So kisobuli bintu bajjajja fe bibata akola.
oba bakitafe fetubisobola tubisobola nebo bebiganyi abana bafinze nkigamba nyo mikwano jange ba driver bobo li driver wa muntu ruwana nyo mwana we yavugibwe nego bera driver wa miti driver wa wa miti atena abana ba wa miti omwana wa bavugenga driver ye kikaje afa munaye muzadde bagala balowoze nti omwa chokoze no mwana cha inokola so mwe naba graduate nze mba congratulatinga mpozi jempuli demo ne covid atanzi okudda yeah true I hear which is neda gaya covid fena tulibanyi kunaba mu ngalo sanitizing anakali ka covid x kakola iranzi oluva ano ngenda kudda muka kolechi okafune drops bagamba tano zote kama kamwanga ogera kolachi ogera kweba sura kukiza covid kututta twaona covid ya sok no covid omanyi yatwala abantu mu Uganda mu vitative we cannot allow covid vitative ate nechala president yoweri Museveni mubiyo batolowoza tolowoza kudda mu kusibe gwanga lino kwa manyi bayizo ba Mabana bawa na tepo. Sebi gami yongere kwa Dr. Cheng kuyo wado yongere kubi njini? So Minister of Health etugambi COVID atansi okudamu. So tuwe ruwaneko to building Dr. Besije cha tugama. Neche ya Dr. Kiza Besije alete wa mkoti lero kwa high court. Chema nchi chance ziri waguru agenda kuwe wa bail ku bail terms ziri favorable. Luli ya gana nga wa msebi milioni ya sana. Nanji nyingi flag. For what? Anti valiba settings the president. President, Dr. Kiza Besigye bomusasuza milioni ya satu. Naddamu na yekala kasa, ilaba jamusa wa satu. Kachavaya genze mkoti ya wakulu. Yibaita struggle. Yibaita struggle. Olinga aga waluga batariku struggle. Chedi struggle na ayo, struggle Besigye ya jina yika. Activism wetegela desire mirembe. Nemule mirako. Ilawe tuwalio mkisaguno kweba za Kano Edith Nakalema. Ya kozi omu ni mguamanyo ukulaba nti omutemu ono. Tumu convicting. Omularo omulamuzi. Principal judge Nzeiza yakoze mulimu gwa amanyi omulando omulala muchala abodo DPP then yafemba yo omulamuzi Kawesa kubanga family yo mutemwene ina mukasente chemanyi basala na magezi omulaba nabagamba atenga bangama anti musajja mulokola alibo ati omulamuzi oyo so judge thank you so much walu omulamuzi yali descend na gusala bilala okay, tuwaka lomba katulekeza mwa Frank Gashumba tuweda na Uganda netumia kumbuzi jamu funamu awaziri bili tuzio kati mkusomo kwa fukwa sisimo ka Uganda utegele nisibu etambula abatu wa mwenanga mwiku Facebook mwebali nyumwa lidara namba ya jibu wa di mwabaina walwona wali baga mamubawo chupa inga space mpulogoma yako miyeo tiba kulimba wano nobody can Frank is back in the business tuwaka lukubanga tuwele kia tuwe na mingi lukubanga tuwe na mwaswa wano kuabran elanga tuwe baza timu ya feyo na jituwele na of course Nicholas very much thank you so mwana muka abanyabulinde abanyahoima balamukize kyali muri muta nanyenye na abantu ba Fort Portal kyali balamukize mwe bali muno abanyamba ra thank you so much namu mwe na abantu babanga muri ko aban thank you so much katubayiringa tu mulamu katono atuluma chai na binyo tongera maso tutafena aban have a good day. Program lineup on Auburn.